Emyaka 10 egiyise, Obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye era oyigensi buko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige mu mboozi yaffe ey'oguggwa teguba muka tukyagenda mu maaso n'okuyiga ku butiko obubaala obuwoomera ennyo abantu nga kabeerawo ng'eddagala ko kali mukwano abakomwe babalungira ne babatiriza Wadde ng'obutiko bunonva ate abamu babukozesa mu bintu eby'enjawulo oluusi ebibutamisa abakkiriza gamba ng'ebyakalogo kalensi n'akalyanga enva naye ng'alidde eddagala ddagala nnyo nga yeepumudde n'ebisiraani nnos egyali mulumbi ewaka ne bitugumbula abaana be ko tekabula ne bakalya Kiwanuzibwa nti obutiko buno bwa mukisa nga buno babugabula abantu mu kiseera eky'okuyingira ennyumba empya kino kibeera kiti okusobola okulaba ng'amaka gano gasigala gakyalimu abantu ng'omuntu bw'azimba enju olunaku lwe bagenda okuyingira enju bakansa obutiko bukulu nnyo emunju yonna ne bagikansaamu buli azze anaabako ekyogero obutiko ate nno kalogone mukwa nga baddira embo n'olweza ne mwanyi ne babisaamu wamu ne balyokansa mu nju olwo ne bifuuka ekyogero ezaali badde enva enkulu ezisooka nyumba esookerwako nga bakatandikaingira n'agamba nagala emikisa giyiike nga bukisinga obutiko buno bwe buyiika n'otuula mu maka nga buli ajjo omukwano buti kakati amaka gano okubeera nti gaagala gabeere n'emirembe era nga tegaggwamu bagenyi bafuba obutiko nga bakukansirako bano bagenda bano badda obutiko buno abaganda abakkiririza mu mpewo y'ekitambo babukozesa okwambulula ebisiraani ku muntu yenna abeera asanze omusezi ne baleeta ebbombo ne baleeta olweza n'akati k'akabaala ne baleeta etteeta ne balyala wansi kavumuzi ate kalogo ne wabeerawo omuntu ng'alina ekitambo ng'ali abantu ali emirambo azikula okamuzanganda ne wabeerawo oli ng'alina ekitambo naye kyakugaaya manyi nedda mulembe gwenze gut naye nga naye abeera musezi nosinkana gyova n'osanga omusezi ne mumeggana nga butuuka wakera bakufumbira butiko bawuuta abantu baleme kubalimbalimba eyo nti ekitambo tukikwata ekitambo tukyokya y'anaaba ayagadde kulya waliwo we bakinnabayengeekyo era omala okimukwatako muva okukifugika era omufumbiro obuti nga banoonya akati k'akaganda ne bakaleeta ke kabaala ne baleeta olubugo ne baleeta olweza ne baleeta emwanyi ne baleeta empumu kwatanga n'amaanyi gali naye nga bo batekera nti olaba ono agudde wano tayogera kuyo buti baazinganga empumumpu eyo eya nakitembe ne bagenda basima entaana naye nga bino byebateekeddwa okukola wammanga ng'omuntu ateekeddwa okufuna embuzi oba n'enkoko n'obutiko obwo obubaala kyekasobola kuvaawo ebintu ebyo babikola bagera ekiseera omuntu oyo kyasitukiramu ne bamutwala emmanju gye baaziisa empumumpu eyo oba omufu oyo ayogerwako essaawa ya kaakati bamugamba nti okuva n'olwayo twagala okomeko bw'oba obadde olya twagala okomeko busoba oleme kuddamu kulya obutiko buno era bwakozesebwanga ne mu kuvumula obulwadde bwayaabwe nga wano baayinganga ebbombo ne batabulamu obutiko obubaala ne bawa omwana n'anywa n'oluvannyuma n'anaaba eddagala eryabanga lisigaddewo okunye
omuwe anywe musimuli omwana aradde mulangira naye bamuyingiranga eddagala mu butiko ne bamusimula oba ne bamunaaza ne bamubika ekikunta nga bwe buliri ako katiko oba mukazi ngamala ennaku nnya akyasulawa wansi kozeseeko ndabe bwabeera mulenzi ennaku ssatu ng'omulangira afulumye nga kabaddewo okuva ku bajjajja era edda omulangira bwe yalumanga abantu abasajja abakulu tebaasulanga ku buliri bwabwe baasulanga nabo wansi abalala obutiko obubaala babukozesa okuganga ebintu byabwe gamba ng'ebidduka n'ebirala n'aleeta akatiko nti sikoma kwenu yokka njagala nange zibeereka ng'obutiko buno bwe buyiwa Khalid Sserunkuma agamba nti olw'emigaso emingi egiri mu butiko obubaala y'ensonga lwaki tebwabulanga mu maka ga Muganda yabulanga akabaala mu nju n'olubugo terwabulangamu ddogo lyennyini eriwedde emirimu Lusiisira Luvirukira okusuzibwa agamba nti olw'ebintu ebyenjawulo ebikozesebwa obutiko nga n'ebimu abalala babiraba ng'ebya sitaani kye bava bagamba nti abeddira obutiko baseze bagayita magunju magunju agazinibwabwe obutiko baabeeranga bwe kabaka naye nga bwe kumusanyusa oba yalinga kaliyotu w'ebiseera ebyo ako ke kabagambisa nti baseze kuba baagazinanga bali bwiri Ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatale ikonfufu tuloyige